Abatuuze bitundu bya Kiruhura bakedde ku nguudo nga beteekera mutabani waabwe Lt Gen Muhoozi Kainerugaba okumujagulizaako amazaalibwa ge. Emirimu gisannyaladde ku Kaguta Road wakati mu luseregendero lwa motoka ne pikipiki ezibadde ziwerekera konvoyi. Emikolo emikulu giteekeddwa ku mugombolola ye Nyakasalala ku kisaawe nga gyetabiddwako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okuva mu disitulikiti ezitali zimu nga Gen Muhoozi akiikiddwa Masadakano Fred Mwesigye. Wano abakulembeze abatali bamu balaze essanyu olw'enteekateeka ekoleddwa Muhoozi kye bagambye nti kabonero ak’obumu. This is a sign that people have trust in him. Kabeetabye mu nteekateeka eno basabye Gen Muhoozi okufaayo ennyo mu nteekateeka ez'okubakulaakulanya era beetegefu okukola naye. Batuuse e Rushere saawa nnya ez'ekiro twazze nga tuyimirira buli kibuga buli tawuni yonna yonna nga tuyimiriramu okutuusa meseji yaffe nti saawa yonna waliwo standby generator. Ssente w'enteekateeka eno Michael Nuwagira Toyota alambuludde ku nteekateeka na lwaki Muhoozi asobodde kubeerawo. He wasn't able because of national duties. He was supposed to come but he had other national engagements and he could not turn up. Ambassador Mwesigye ayanjudde obubaka wa Gen Muhoozi mwe yeebaliza abantu bonna olw'okumwagala n'eggwanga okutwaliza wamu. Oluvannyuma bagodde empaka z'omupiira ezitumiddwa Gen Muhoozi Cup era ng'abawanguzi baweereddwa ebirabo olw'abayimbi okuli Eddie Kenzo n'abalala ne basaba okulula endongo. Ate abakulembeze b'ekibiina kya NRM nga bakulembeddwamu ssaabawandiisi waakyo Richard Todong basisinkanye abawagizi b'ekibiina kyabwe Esoloti East wakati ng'abantu beteekera okuddamu okulonda okujjuza ekifo ekyo. Ensikane ebadde ku kisaawe ky'essomero lya Jeresa Esoloti nga yeeteereddwa abakulembeze b'NRM okuvira ddala ku mutendera ogw'ekyalo. Akalulu kano okuddibwamu kyava ku kkooti ejulirwamu okusazaamu okulondebwa kwa Moses Atan kiva ku nsalo ezirambika ekitundu. Ebiriwo biraga nti ekibiina kya NRM kyandikwa Sabat Edmond eyaliko bendera mu kifo kya Jimmy Ekemu ng'ono eyeesimbawo ku NRM kulonda okuwedde kyokka nga yafuna obululu 13. Amyuka ssentebe w'NRM buvanjuba bw'eggwanga Captain Mike Mukula agambye nti beetegefu okulwana okulaba ng'owangula akalulu kano. Twetesetese okulabira ddala nti nno tutambula nnyumba ku nnyumba muntu ku muntu kubanga nawono we njogerera abantu 10,000 basaze eddiiro okuva mu FDC ne bajja otwegatako. Disani Mutyaba n'Abudu Muwonge ebakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.